Retired kana Dr. Kizza Besigye asibye atalaga ebitundu bya Arua byatamaliza olunaku olw'eggulo ng'anoonya akalulu asookedde vvula ofaka n'ebirala ng'abasabye okumulonda asobole okutwala entebe mu kulonda okw'omwaka ogujja. Abategeeza NRM maze ebbanga ddene mu buyinza nga byekozeeko bimala. Long plan of Mr. Museveni, the long plan, the strategy is to keep Ugandans very poor. Aga second singa bila kuto binza agenda kongeza misala jaba sumisa na abasawo muno okutanda emirimo n'okusitula ebyobulimi. We want to support agriculture so that our farmers are strong and rich again. We want our children to have quality and relevant education. Abasementi benyigira mu kuba akalulu era bakakumi nga bakozesa enkola eya biteeni akyeggumiza nti balina okukkirizaamu n'agumya nti bo tebali okwakula ntalo okugyako okukyusa obuyinza mu mirembe. Ernest Kyaze yakusakidde eggulu eno ku Lwabukedde TV.